Chiba Kalungi yavuddeyo nabanga aweza bafollowa abamufollowinga bafollowers abamufollowinga ku page ya Facebook era katwetogerera abali milioni 2 yafuse omukyalo gw'okubiri mu Uganda wano oba mu ba celebrities abalina following eyamanyi ku Facebook. Chiba Kalungi ono abadde ne hot pads zemuvuddeko abadde n'ebintu bingi akubye ku nyimba atadde albamu ya Samali okukakana nga wetwogerera alina kyetuyita following ya milioni 2 namba wano omukyala asooka okubanga alina following eyamanyi ku Facebook oko bamuyita Ann Kasime alina ba followers 3.4 million ku Facebook ate Chiba Kalungi namudirira ne milioni 2 kati wetwogerera owokusatu ye Spice Diana alina 1.8 million ate mu kifo ekyokuna mulimu Juliana Kanyomos ne 1.2 million followers si ku Instagram si ku Twitter si ku mikutu emirala naye tunulidde Facebook yoka Juliana alina 1.2 million so yeyo list nga bwe ndikubuulidde eyabayimbi abakyala abasinga following eyamaanyi ku Facebook so Chiba Kalungi kati akwata kifo kya kubi asemberayo ddala ye Lydia Jasmine alina 1.1 million abali ku social media platform ye eya Facebook yoyinza okumbuuza kati lwaki oyogera ku following y'omuyimbi omuyimbi yenna bwafuna following eyamaanyi kiba kitegeeza nti zino kampani eziyinza omuyita okumuwanga deal endorsement n'ebirala akumuteeka ku billboard baba bamanya nti alina following enungi so kino kimwongerako okuba nti asobola okufuna bugigi obulala obutali ku stage performance n'ebintu ebifaanaganako bwekyo lwaki sikusiibula webale kubanga 10 wekumide ku campus facts 256 stories zezo ekunyumidi sharinge oba sharing ali osobola okulabanga buli kimu okiweerezaako ne ku muno asobola okulabanga animirwa tujja kubanga tuwogera tujja kubanga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga nyingi mu entertainment n'ewalala mwebale kutugoberera.